kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Amanya nze sigaba mulishid. Eyo najja musinzira okubanga mugoberera mukola kyamaanyi nnyo. Waliwo omwami Ayabba ente era bwe twogerera ssaawa zino akaba ngayo. N'omulala abadde abbise emmundu akwatiddwa ne banne 21. Yita ku 07 09 685 2. Wena kubeera ng'ofuna eddagala erijjanjaba obulwadde oba ulcers, omugejjo, pressure, sukaali, naawe ng'amannyo gaali bwe buuka kosa n'abaami ng'amaanyi matono. N'oba bwere w'eggwanga lijja kubeera likutuukako ddagala lya abo. Kati nga tutandikiddeko ku poliisi y'e Katwe. Akulira poliisi eno DPC Kamugira David wamu n'akulira Bambega bageze maaso n'okubanga bakola ebikwekweto. Mwe bakwatidde Kagwa James Kosane Hussein Kizito. Bano abakwatiddwa kigambibwa okuba nti babadde bateega ababooda booda era wano ne babatuusaako obulabe abalala ne babatta. Kati maneno okukwatibwa kiddiridde ebikwekweto poliisi by'e Katwe bye yakoze mu bitundu bya Makindye, Ssaabagabo, Mutundwe, kosa ne Makai. Kino nga kisangibwa mu Lubaga wa Kaliga. Bano nno abantu babadde beemulugunya nga bagamba nti bukya ku makya ne basanga omusaayi, ne basanga abantu abafudde, ne basanga ne number plates eza pikipiki. Era nga bagamba nti babeera bakoleddwako obulumbaganyi eri abantu abatannaba kutegeerekeka. Nga bw'omanyi nti ennaku z'omubbi zibaana. Bano nno badde baakabba piki ezisoba eyo mu 7 n'okudda waggulu. Naye nno bwabakeeredde. Poliisi ng'eyita mu Bambega baayo basobodde okubanga beerya kava awo mu kasikosiko. Era ne balinda balabe baani abatigomya abatuuze b'e Makindye. Bano nno tebasobodde kubanga babuuka bikwekweto poliisi byadde etandise okukola. Era baalinze omuntu eyabadde azze ne pikipiki. Nno bayita mu bukodyo bwa njawulo. Olejja n'akugamba ntwale Mutundwe mu bitundu bwebiti ne bwebiti. Kati gwoba omutuusaayo n'agamba nti nviirako wano. Wasi ekyo n'agamba kanveeko nfuke. Awo omulala wajjira n'akwata amataayi. Omulala n'akutema sinakindi okukuba ennyondo ebiyinza okuviirako obulamu bwo okusaanawo. Kati bano olwakutono wa pikipiki omulala n'ava eri nga azze n'ejjambiya okugezaako okumaliriza obulamu bwe. Wano n'abasirikale bwe baviiriddeyo ne babagamba mukomye kye mukola era bwe twogerera muli bakwati. Bambi tebawaaliridde kubanga woddukira awo era baba balina kukuba bukubi masasi eitha ku magulu oba kukuba kukutta. Kati bano webatu ne batwalibwa ku poliisi awo e Katwe. Bagenze maaso n'okubanga balonkoma omuntu gwe babadde baguza piki zino enzibe. Era nga ye mwami Kateregga Jamiru. Ono nno musuubuzi wa pikipiki w'ekibuye. Bagambye nti buli piki gye babba eyo gye babaddenga bagitwala. Ono yagezezaako okwewozaako n'agamba nti ye yakoma dda okugula piki enzibe. Yalaba nga bijja mmuleetera ebizibu kwe kusala waabiveemu. Wadde yagenze maaso n'okubanga ayogera ebyo. Bo bano bagenze maaso n'okubanga bamulumiriza. Ne bagamba kituufu ffe y'oyo gwe tuguza pikipiki. Basobodde okubanga beekebejja mu maali ya Kategedegga Jamiru. Eno gye baasangidde ddala pikipiki eziwerera ddala 7. Era awo okunoonyereza ne kugenda maaso n'okubanga kukwajja. Kati omu kubakwatiddwa amanyikiddwa nga Hussein Kizito. Ono yabadde akaba ng'ente. Yabadde akaabira ddala ng'ente. Nga bw'owulira. Kati wadde yabadde akaba ng'ente tekyasobodde kubanga kimutaasa. Kubanga Kagwa oyabuuziddwa lwaki mubbi munne akaba ng'ente. Yagambye nti oyo yabba ente mu bitundu by'e Mukono. Naye okuva we yagibba teyaddamu kutereera.
akaba ngayo era olumbo olusuwe lujja lumukuba ne lumusuula neddalu. Yabba ente yagibaluddewo. Yagamba yagibba mukono. Nali kati yiye mukaabira kanti wamala ng'agudda. Kyewunyisa dde ebyo byonna byali weebiri oba bibadde weebiri naye era still abadde akyakola ogw'obubbi. Kale nonno bwe batyo bwe bagenze maaso n'okuba nga bakwatibwa era wano eno bakutte kaggwa ne bamutwala abalage engeri gye babadde nga babbamu era no poliisi yagyetoolozezza mu bitundu by'e Mutundwe n'abatwala eyo ewa Kaliga era n'abalagira ddala era mu busikosiko basobodde okuba nga basangayo bano bye bakozesa okubba okwabadde omuggo okwabadde ejjambiya era eno basanzeyo ne number plates ez'enjawulo kosa n'ebizibiti ebyabantu babeera batuusizzaako obuzibu. Kale poliisi eraga nti egenda kubaggulako emisango egy'enjawulo era n'oluvannyuma bagenda kubeera nga bawozesebwa oba nga basimbibwa mu mbuga z'amateeka. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0701 96 8852. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0701 96 8852.